Kale, Cruise Exclusive, gwe mkutu kwa sinzi doku banga ate otulabila. Alan Cruise gemanya, Afrisap, wamne Maris Bridos, betambla na boku banga yansonga zinotuzi kutusa ako burunji nyo burunji dira. Kale, unakura lero, unakura mande, sawa ziba demonana, umchala Spice Diana, na atuka mubulange mengo, ya Katikiro, abadde musanyufu nnyo wamune Spice Diana nga musanyufu okubanga bateba sinka nye tujukireko emabega kawo tika video katambula nga OHT Katikiro wa Buganda cha hospital Maiga kutedamula kwegamba nga agamba nti Spice Diana yomuyimbi gwa singa omu kwabo basinga okwaga n'ennyimba zaabwe azimanyi nnyo so nako lwaliro Spice na ubako olwo ebigere okugenda ko wali emengo ne tuka bulungi nnyo so Spice Diana, final or two say. Charles, Katikiro, Katikiro wa Buganda, Charles Peter Maiga, unako uralilo, ugenze na umusinkana. Insonge, zozo kumusinkana, ugenda tubulida. Wachiro waze za kuoti ya, ye mugenda, omuita mochi, what are you planning? And tuandikira uneso kubuza kubatulaba. Abatulaba mbabuza kumwena, jimutu labida. Amanya Spice Diana and ndi msanyifu okubirangira komi unatera komangao so nakulutambude bulungi so far because twasaba appointment nibajituwa okusinkana awechitibwa Katikiro wa Buganda era tebitukalubiridde nnyo so tugenda mu office nga kuba nga bogambe ka video kenala bakatambula chali chitibwa cha mukama nasanyo kanyo ila cha china cha nyongerako because sometimes oimba music we want balumba muvo na gamba baba bavubuka baba bayaye bachi you know but then abantu abavunanze wanga nabo bafani bo bauliza music wo bamumanyi bakufollowinga byokola chanja ulo chiba you know chizamu amanyi so nenjaga anko som kisogo since is a fan mu inviting ku mukolo gwange gwengendo kubanga nga releasing a EP extended play abasinga kibatategera bulungi nyo naye EP is like still a short ngabola banyimba wata album so EP is the new thing of album yokubeba shorter so tenyimba nganto notonoko so ninga kanko so mukisa guneno since is a fan ate bivuli betulo kubera mu konti olumute biba nyo VIP omuntu abataso akutuka ko ning kati natesete seguno mukolo nga gwa VIP gwa ba invites and nina chipia chenjo kubanga mba njulida no kwa galo ukute ukubanga ba VIP people wange mba wanabo ichintu echile exclusive so since is a fan nina kangoso mkuzagu no kumu invitinga idatu anilizabu lunji natu tegeza jakubida yunafe kurokuna yes kurokuna tuliwa ra wikeno kubana yes wikeno tuine nina kubili kubana ili kumpine mnyonyo next to mnyonyo wetu kwenye kubanga tuina EP, Star Girl EP, wabajita, lirinya lia EP. Nga wunoga ili album, jitumi ilinya wediti. So EP yangi wajita Star Girl, ilike nyimba mkage, bisigadi una mujabi manyakolo, lina kubanga refulu mabuli omwabe ngalu tegira what is on the EP. Bwemu nyumiza akone Katikiro, bishia ubye mutu useko. Binji like nga chemanyi ko muntu a follow yako career yo a following a music a following abayimbi ate abayigiriza ageza ko babulirira I think ne Buganda yonanga Buganda ifayo nyo kubavubuka ne bitone so ndoza chimu ku bintu chebageza ko kola eri abavubuka and chiba chirungi nnyo nti tebasuulirira kati olaba naye omuntu nga iyo kwesito laga njia kubeerawo ku mukolo gwo yengeri emu gyalaga nti aba Obuganda bonna bukusapootinga mu kitone ekyo ne mu byoba oyagala okukola byonna so bingi byayogeddeko ebitera okuteeka abayimbi wansi yuno naku advising anagamba nti sera ebisinga bulowooza nti otuuseeyo si kirungi kyoki nyino osigala ng'opushinga ng'okola empisa nineeyisaayo kikulu ate nga mutuufu lesson ndoza nga tumaliriza kitegeeza ki eri career yo nga Spice Diana era mwayise munteekateeka kyezo bangi nkimanyi bavubuka bayimbi bandi agadde okinvitinga such people naye wakikoze otya then what does it mean mu career yo kitegeeza kyamanyi nnyo ddala nti nga bwe nkugambye nti ebiseera ebisinga abantu ngaabo
oba tolowooza nti music oba bamugoberera abantu ngaffe naye okuba nti the follower music kyamaanyi nnyo era nga bwegambye nti twawandiika ebbaluwa nitubako betuyitamu wetulowooza bayinza otuwanguyiza tusanze buzibu abadde muntu mulungi nnyo era appointment ero netusobola omubasinkana omusinkana natugarantinga nti ajja kubaawo so I know si byangu naye ebiseera ebisinga olumu oyina okumakinga step noga kijja kijje let me give it a try nange era ningeyageza omukisa gwange ninga akangezeeko since is a fan kankutwale omukisa guno mu inviting wamutuukeko mu inviting myself then yeah, tumanya totiddemu of course I'm nervous a little bit kumuntu nga wakitiibwa ate you know se bantu abalabikalabika naye of course ba mugumu kiki oyinza okugamba abavubuka abali eyo abakulaba bategeeza ku kino kye tugendamu eri naabo abaana bangi abawala abato naye you know you inspire many abaagala okuyimba bikibiki naye nga balaba engeri gy'otambuzaamu n'okuba nga onookubanga abantu nga bano obatuukamu eriyo ebigambo by'oyinza okugamba omwana omuwala especially girls naye nebibagumya ne bongera n'okutuuka ku birooto byabwe of course kwekiririzaamu n'okumanya nti nno gwe ntandikwa ya buli kimu ne self respect also ino okwetwala ng'omuntu like atasobola kubanga agaanibwa buli wamu nyinza oba nze nyimba that kind of music I do nyinza oba nyambala in a certain way but the way I carry myself kizibu nnyo ogenda mu ofiisi emu ne baŋŋaana oyingira oba ne baba omuntu gwe njagadde olaba nnimiro mulaba because of how you take yourself drama free and stuff tobeera muntu alowomu kubanga abantu abasinga bata nnyo oku singa oba muntu kaŋŋambe muntu wa mawulire mabi bakwogerako ebintu kino nakiri ebitakwatagana kizibu nnyo branding ey'obuganda yonna okubeera nga bagamba nti aka tugende ku mukolo gwa spice singa oba muntu mubi naye oba omuntu omulungi ow'empisa wekaringa bulungi kiyamba nnyo so ku mwala yenna ali eyo whatever you want to do manya respecting yourself is very important how you carry yourself mu society nakyo kikulu nnyonnyo n'okwekkiririzaamu kw'ebintu ebisinga ogamba sijjakola kino sijjakola kiri oba tewekkiririzaamu naye wekkiririzaamu kimu kisoboka ojja mumitinga abanene bonna ojja tula n'abalangira ojjakola buli kimu kye bagamba nti okisobola kikola kasoba nga wekkiririzaamu Cubana tutuka sawa meka abantu batuka sawa meka era bya invite enteekateeka ziri kubanga abantu batandise dda okubuuza bya kusasula bya invite bya kiri kitya okoloka abo bantu bayite ya bantu bayite invites kubanga ekya buli omuntu kiteekateeka era kijja kuba kijja soon ba kino kya invites mostly okusinga ba media ba artists bantu bali mu art industry because twagala spreading EP abantu bamwongere n'otegeera EP kye kitegeeza so kati aba media bajja tuyamba okituusa ku bangi betasobodde kuyita kuba wandyagadde oyita buli omu nandyagadde oyita bafandi bange bonna naye olw'omukisa omubi nti sisobodde kati kambayitire abanaanyambako okutwala amawulire nga bwe nteekateeka ekya buli omu ate kijja okuba big and better Thank you. That has been Spice Diner for you, and of course, nyongera kutegeza in nakurugena kuba rakuna week eno. Chintu chigena kuba chitambulira dala bulungi nyo. EP ye agena kuba ajitunza. Kulike nyimba mukaga nezo nacho bomanya nazuliddemu nga amanyi manji nyo manji dala. Alan Cruz gemanya Cruz exclusive gwe mkutu kosinzira kubanga ate otulabira. Maros Bridals wali kwa Net Plaza bagamba itawo ofune ate engoye ez'omulembe, Gomez ez'omulembe, Mishanana ate nga kutene banafa ba Afrisa bagamba nti genda ku mkutu gwa www.afrisapug.com osobola okubanga ate ofuna ate ebintu byo bakudde balingira ebintu byo byosobola okubanga ate okozesa waka kimu abaddeko bulinnyo kamera okubanga ate tugusa ensonga zino kale for now musibe bulungi mwera